tebiwoma ku kifaananyi ekyo. Naye mbali nya okulaga aji nti kuliko Latomiriki tulaga nti no Uganda egatta omutindo kubyekola era eraga nti obaoliawo n'abasajja abo bwe bajja wano basobola okukola business. Era ebigambo ebisinga okuba nti byayogeddwa Abannayuganda okuli ba minister ko ne president byabadde bitegeeza abantu bonna ababadde mu expeyo nti mujje Uganda waliwo space ya investment, mujje musige ensimbi mu Uganda, mujje mukole business mu Uganda. Naye gwe ate oyina engeri gy'otunuliddemu ekifaananyi ekyo nga tosanyuse. Musanyuse kuba kyongera okulaga obulyako obuli mu Uganda. Ekisooka, tunuulira ebintu ebyo kwe bitudde. Kubanga buli oligenda mu mwoleso, identity. Oyolese ekyammwe. Identity, yenze muna Uganda. Ebintu kwe bitudde obirengera. Ndabawo. Bitudde ku identity ya na Kenya, Masai. Mu byonna bye tulaze, tewaliwo kiraga nti oli muna Uganda. Era ekizibu kye Dubai, oba mu bawanga g'Abawarabu simata. Fabagende maka matabagana bane mungalo. Goyagala obakangireko. Kati identity yo chao. Lwakubandi bano babikola nabuchayi. Identity ya Uganda ne wona abo yagala obo yagala esokera ku Gomez na Kanzu. Si kitenji. Boba lowoza nti batu baba tunda Buganda yoka. Ekitenji kya Uganda kiba kya kulamu ngi. Tekiri yo. Kinako flag. Tekiri yo. Ateyo si. Tekiri yo mu identity. Ebitenji. Biaba no kimi baswa gundi. Ila kwa. Wa mugenda na vonga mugenda demu ango ya bitenji. Fe wano mu Uganda. Ne wona abato ya gala. Ne wabato ya gala. Ochitu chona identity ya Uganda. Secho chimasaiko. Mundooza yo. Nti awali baddewo abamba de Gomez ne Kanzu. Ngabali kumudala. Nse katika mkubulile. Nagenda mu. Twali tumaze miaka 18. Bagamba na muna nanga tugenda mu Africa Cup of Nation. Na yambala Kanzu. Yes. Elu buzono wikulifuwa na mkariso lizu. Identity yange. Ila wena gamba umusajja nti mva Uganda ya gamba andabe eche. Ila ni mutufu. Ne nyingiza abantunga nkaga. Ngatule medu okulabo mpira. Lwa identity ya Kanzu. Nga musajja mu France. Kuchisawe bajita yo poti gitero. Awali opening match. Ya Uganda. Nagamba agwe yingira. Nzeke njini Kanzu. Nangamba inabamega. Nga mva Uganda nina delegation. Nangamba identity ya mwenjiraba. Nga nyamba de Kanzu. Na atule etela ticket za abantu anamu musanvu. Nga ninamu ni mkwano guangono Hardware World. Ya ino mutuwaro kwa dola. Nga yachi agara kulaba agamo. Tiki zine wejifuna kumutuwaro kwa dola. Nenga tituidabu tujifuna. Identity ye Kanzu na linja uka nye kubantu. Kubanga aba Gaboni beba nanyi nebitenji. Aba Nigeria, aba Ghana tuwari kuri hatu. Ngebitenji bilikuli. Kati nga tusula kwa ulamu na Ghana. Nze chanja uza Kanzu. Neba no neba ingida. Neba nange neba ingida batuwa. Kakati omudara guno kwa hatu tiobode. Tu. Neba tuwari bade tulemedwe bintubio na. Tuwari genze na aba craft. Nini kwa futi musende ya jeziri? Anti na ya aina katale. Era president, yali badano nya abantu, siba minister nkaga. Ba MP. Abantu hao, ne wali badu ya gala kutunda maika gundi. Wali raze mwanyi. Kumudala. Kumanga fe identity ya fe. Si ufe tulimu use ziko la mata. Tetulimu. Na wano ngononya na mata nega kubula. Hani nti nene nyama obunyama nteze nyi tezitumala. Tezitumala. Ebintu bya fete binatuka ku mutindo nga ne Tanzania yetugo bya kasoli. Nga bala bako ku bijanjalo bya mukwano gwango ono mu COVID waru mukwano gwa fya tuwe bijanjalo nga bijuda mayinja. Bonye sima bonye. Kakati tuyina okutula byo net president ne oyo ali badde yogedde ebintu byonna byagweredde mu kumudala. Bwomala okujja bene ng'alambula emipiira gy'amasaza n'avaayo waggulu agenda okutuuka ku ssaza ly'Ekyaddondo ng'omudaala gwayo gumalamu amaanyi ng'omudaala gw'Ekyaddondo ate guliko kitenji kye Kenya kubanga ebintu kwe byatudde sayini y'abamasayi ne dansi ogiraba dansi yagadde okujjayo ekifaananyi kyafiiridde wali obwato obuva magoba gwe byonna tuyinza okuba nga tubikoze aboogezi boogedde bulungi tulinda omugole aveeyo. Bana faba kwenye performance. Suru mecho, labe chitenji, ebitu ya fiko bitu te. That is Masai. Ila singola wa Masai katibale bino batu ndadagara, ebyo. Oli green ya tegezaji. Nekwe tutuziza kwenyini, nakobe ya guira. Ba Masai, that is Kenya. Amata,
Uganda ngadala president jari alambula omudala ogwo na wano ekyokubiri kabonero kyakatwa akalaga kubanga banna Kenya nze kyemmanye Dubai ebitu kati bebagala bagala kamulali bagala fruits bwetubanga Uganda katono nyayo tukizimbe bwetuti